Mariam Nanteza atunda cakala cakala omuli n'ebyokunywa mu tawuni y'e Naanula mu tawuni kanso y'e Kassanda mu disitulikiti y'e Kassanda. Ono agamba nti ebbula ly'amasannyalaze limusibidde emabega ebitagambika naddala mu by'okwekulaakulanya. Bakasitoma baffe ajja nakugamba njagala ekinyogoga nga tokirina, ng'alina kutambula n'agenda oba tokoze ssente. Kati kyakola kwe kugulanga bbalaafu oba ayisi asobole okutunda ku byokunywa ebinyogoga. Nagenda nengula ebbaafu, ebbaafu nentekamu amazzi mwenteeka ebyokunywa by'abakasitoma bange okusobola okukola ku kasente. Ne Nakate Wabiine agamba nti amasannyalaze obutaba mu kitundu kimufiiriza ebitagambika, nga yali atunda ebyokunywa mu nnaku entono kati bitwala omwezi mulamba. Abantu abaagala ebinyogoga n'ogula kagundi kasoketi kasitoga ne kamala ng'omwezi. Bano n'abatuuze abalala mu kitundu bakaaba olw'ebbula ly'amasannyalaze. Bagamba kireeseewo n'ebbula ly'emirimu naddala mu bavubuka. Omuntu asobola ebyadiweya ne bikoma Kassanda, so byandibadde bivaayo ne bijja wano mu kitundu kyaffe ky'e Naanula, abavubuka ne basobola okufuna emirimu egy'enjawulo. Tulina abasajja abagagga abandibadde basobola okuleeta muno ebyokukozesebwa byonna, naye nga ekikulu tweraliikirira. Kino kyongedde n'obumenyi bw'amateeka mu kitundu kyabwe. Tulinamu ekirime ekyemmwanyi, n'ekirime ekyemmwanyi kibbibwa olw'okubeera nga emirimu mu bavubuka mitono nnyo. Ajja mu nzikiza najja n'akumenya oluusi, atutta obulamu bwo, atutta ebintu byo, ozzeeyo ku zero. Mu tawuni kanso y'e Kassanda ebyalo 5 tebirina masannyalaze. Meeya w'ekitundu kino Francis Mitego ku lukomo lw'essimu agamba nti baludde nga batuukirira bekikwatako ku by'amasannyalaze mu bitundu bya tawuni kanso, wabula tebafunanga kuyambibwa kwonna. Gyali 2022, Honorable Patrick Nsamba yampeereza abasajja okuva mu kitongole ky'amasannyalaze ne mbalambuza nze kennyini nga mmeeya ebifo 5 ebyo. 5 kuliko Makonzi Kawaawa, ne kubaako Kabugeza, ne kubaako Busweka, ne kubaako Naanula, naye tetuddibwangamu awo we bakyusiza ebitongole. Agamba kati wakufuna olunaku n'abakulembeze abalala baddemu batuukirira akulira ekitongole ky'amasannyalaze okulaba engeri gye basobola okuyambibwa. Nsuubira okukulembera abakulembeze ab'ebyalo ebitundu ebyo 5, tugende wa area manager Mityana, regional manager Mityana. Ate ye ssentebe wa disitulikiti agamba nti n'ebitundu ebimu baakoma ku kyakusimba bikondo, naye amasannyalaze gaafuuka ga nnyana aganywebwa omuwangaazi. Amasannyalaze tegabunangako town council, gye baagatwala tegakanga. Byebizibu bye tulina okwolekeza pulezidenti, nagwe mukisa omunene gwe tukyalinawo. Ekyalo kino kireko abatuuze abasoba mu 400, kyokka buli lukya kyeyongerako abantu, naye enkulaakulana ekyagaanye.